Ziyo kufambi tundu ebyesu deo, muli na aba bavu de Rwanda, Kenya, Kongo ne Burundi, na bulikatiba chiyo ngedo kutuka, na aba labasa mbeliro kutuka, kuigwe ba julize na mugongo. Omsasu wa fiyo, mulo mkato dense Rwanda ga katwe bigenda maso. Okuveru wa Ampala, okutuka eka Ampala zili kilomita bisatu no musobyo. Na ye okuva abalamazi lwa stegiranti no okulamaga ko mulundi guno kugenda kubayo banji bete kamudene erange betu sanzi wano ikamengo bogele ko ne chamba safama ne bategeze okusomoza kwa ISM inga muno mulimu embera bagobe biduka je bayisamu etali nunji omuli abagala okubatomera mulimu embera zibaita mu izibyo bulamu ezali nunji omuli okuli embera yasuzeewo avuka chamba safama besanze wano ikamengo bategezeza nti okuva lebatandika okulamaga kati sabiti nambanga vamu district eye Rwampara mwe wafude mu district eye Mbarara na yenga babula yolo na kulundu kaba tukenda mugongo bwe bache bogera ku kusomoza kwa sanze mu rugendo runo amanya zero ego Alex ngavude mu district eye Rwampara okusinzia ku rugendo bwe rutambude makuba agamu change motoka nga driver yeta yagala kumanya tibano baba rabazi oba abantu banji tubanji ya sigala avuga nga bwada akola ki nga bwada avuga ekyokubiri tusanze okusomozebwa okwenkuba engeri y'ekinti kiseera kya nkuba distance nene gye tubadde tutambula naddala mu Buganda wano kuva ekyazanga enkuba ebadde ejeto nnya manyagange banyita Ronald Nwagaba ovidewa vudde Rwampara winuma esiripa along the verandas and we are being challenged by the sort of coldness. Ne wankubadde nga bavubuka bongedde okwettanira okulamaga kw'omulundi guno abakyala bakyali bangi nga muli bakyala 10 b'olaba mubaamu abaami nga 30 wokka ekyoleka nti oboli awo okukkiriza kukyali kungi nnyo mu bakyala okusinga ku basajja kulwa kya basafamansi Denis Katolu Wandaga ku luguudo lw'e Masaka ikamengo. Mu buufu bwe bumu, abalamazi okuva mu kigo ky'Essembabule mu disitulikiti y'Essembabule batandise ku lugendo lwabwe n'abatuuse Namugongo nga batambuza bigere. Abalamazi bano abawerako basimudde kwekereza ekigo ky'Essembabule nga basimbuddwa bwana mukulu Reverend Father Alipio Mukasa Kyambadde n'abeebaza okwewaayo era n'abasaabasabire bannaabwe abatasobodde naabwe baleseeka ate beegayirire nnyo omutonzi atonyese enkuba mu kitundu kyabwe. Kubanga balakasidde nnyo. Mwebale nnyo okubeera abazira. Kyebe tubasabira musobole okutambula obulungi. Abawadde emmere, abawane eddagala ate n'ebintu ebirala ebitonotono. Tubeebaza abo abatodde mu nsawo zaabwe ne bawawa eddagala. Tuwolerize bamuli basatu oba bataano oba kkumi tuwolerize paalisi yaffe esobole okutambula obulungi. Abalamazi bagambye nti basazeewo okutambula okugenda Namugongo beegayirira omutonzi abawonye endwadde n'ebizibu entoko ebibezinzeeko. Ffenna tulamage naffe tulamage ng'abakizibu bakufiirira naffe tugende tugamane ku bulungi bye baafuna n'okusobola okubeera obulungi. Nyinza okukaluubirirwa naye nga nange nja kufuba nnyo nzinganze nsobole otuukayo. Abatuuze ku byalo Bira, Kireka, Ssentema n'ebirala ebiriraanyeewo awo mu disitulikiti ye Wakiso basula ku Tebuukye olw'abakonda bagambibwa okuba n'emmundu abatigomya ebitundu ebyo bamaze ebbanga ddene nga babayigganya. Abatuuze bagamba nti abazzi ku bano babateeke nga bava ku mirimu gyabwe ne banyaga ebyabwe babatuusako obulabe babafumita ebiso oluusi okubakuba obutayimbwa. Abalala bamenya ennyumba z'abantu amatumbi budde ne babanyaga okubaleka seke. Bagamba nti beekubiridde enduulu mbakuuma ddembe okumala ekiseera kinene naye tebayambiddwa kimala. Abatuuze balumiriza nti yali defensi w'ekyalo ekyo Bira ategeera ekiseke lya Ibra lyokka nti alina omukono munene nnyo mu bumenyi bw'amateeka obugenda mu maaso newankubadde abakuuma ddembe baamukwata gye buvuddeko kyokka oluvannyuma n'ateebwa akakalu ka poliisi. Nsonga Joseph Kizito ambeera Kireka Bira. Twente malori. Kwa ina defense wafe tuwa mgoba nga mubi kakati tuwa londa defense mupia mamuita mkuru Matia. Akati tugeza kwa ukula vantini na mechi ya maani na hiyo ino vuyo na hiyo achari kwa kuchango. Na hiyo tugeza kwa kutereze cha netu sava haba kule embeze wababe vitundu na niba police official vuna. Wafuna hizi baba balondo renyo. Ebifo okuvema sanafu okujja ku luguudo olwo nayo nakuliko abantu abagezaako okukola effujjo mu bitundu ebyo.
Sente buwecha alobila Singles Mathias agambi enti bakola ganyi bulungi naba kumadembo kulaba nti obumenyi wa mateeka babutuula ku mfete. Wiki na yuna tibate tuba higa bulenga chyo tuchirondola ila nevi alutukolagana tuchirondola ngeza lako kubalo ketinga ila bo nebababela kumirano ila tugenda yu aa chirunji polisi bachu sobu kule mbeze akati bate kuwata ganda wakati bechi kuru kukongero kuwata ganda nobu kule bakule mbeze okuwela vigilante babate wali quick wetu kubawa angu wako okongera patso ezo nechiko na okuwela bo nebakuwata ganda nechiko zeri yaro. Kunsonga yemu, omudumizi wa polisi mchitundu echo asimwe Michael ategeza Kyabbassa tebikwe kwetu kuba kondo bicha agenda dala maso kwe kusaba tuze basingalinga bakole emirimu gyabwe wabula bakola gane ne polisi nga bajitusa kama olile defense Ibra chitufu yali kugurupu yali tugumia watuze mchitundu chechireka yonsonga rashu ya wali kuraba mtu ya mweturu ya kovinji na hiyo wali kuraba trend ya crime uchanga ava mu kitundu ekyo crime jingana iringa ya sinza gamba ya vao na ye ya decreasing by 98%. Yes, to over your other crimes ukumanga the defense was the real the problem but also chairman doesn't want to come with brain because the defense yara tusa sinze chairman amany but like enough he was arrested red-handed with a car, but the investigation is still going on. So there is no need for one inch to worry. Minister wa Kampala Hajet Misa Kabanda alabudde abakozi ba government abakyenyigira mbikola ebityobola eddembe ly'obuntu ekitatanya ekifaananyi kya government ne ky'omukulembeze gwana naddala wano mu Kampala. Bino Minister Kabanda byogeredde ku Old Kampala mahago omukadde Samuel Muleme ow'emyaka 8 ne mukyala we Esther Kiyingi Muleme abamaze wiiki namba nga basula wabweru oluvannyuma lw'okubasindikiriza okuva mu njumwe baali basula emyaka 7 egiyise. Kyokka kino nga kigambibwa kyakolebwa mu bumenyi bw'amateeka. Minisita Kabanda agamba nkyannaku nti Muzeeyi Muleme yagoba mu nju eyo nga poliisi ya Kampala mukadde ne bawannyondo ba kkooti nga bakolera ku biragiro bya kkooti ebyali bijingirire. Nga mpitawo nga tulinda kkooti etubuulire ki ekyokkola oluvannyuma lw'okulaba nti ne kempi bamutegeezezza na buli muntu yenna omuzeeyi yennyini nannyini kifo mulwadde nasazeewo tugende tugulewo ennyumba omuzeeyi ayingire kubanga abantu bonna bakiyingiddemu ekintu nga abasajja batuufu ate sigga nti okuggyako obubbi obwenkunala omwami abadde emyaka 47 era ng'ebiwandiko byonna eby'ennyumba eyabirina naye nze kyenkubiriza bannayuganda bannaffe bannange mwemuleetera okutuvumaganya enju omuzeeyi ku myaka gye tasobola kubba nnyumba eyo ennyumba agibaddemu era amulagidde adde mu nnyumba nengamba polisi ejiri kuma uwa limate kumuza wabiru msaji alwa deno Minister ono Kabanda ye unye zengiri polisi ya Old Kampala bweba de wabukumi Ababbi b'ettaka abantu soko babantu mubuchamu atoluvannyuma ne bayingizaamu abakongo mbubajirenga bajikuma enju tugisanze erimu ba refugee bebataddemu babe bananyini nyumba simanyi nga ne polisi bali munda beggaliddemu bakubyeko n'ekibaati n'olwekyo ffe tugyeko ekibaati era ne tugamba n'abasirikale baveo bana abasarasini ne ba refugee badde batadde mu nnyumba obukyala nga busatu nga babutaddemu nga tebumanyi na Luganda babugyeko ngo ne babuleeta ne babuteekamu kikyakabi nnyo laba ng'oliisa ate abantu bagende nti mwemba mbeera omwo okipaayinge ne polisi temumanyi na kibaddemu bakyala bataddemu bakyala basatu ne polisi bali mu basatu olwo basuubira kola ki abali mu nnyumba omwo. Chazuri Duan, familia ya Muzeeyi Samuel Muleme ya gobe ibuwa mnyumbe yu mungeri yuru kujukuju. Nga bawanyondo bako lila kubidagido vyo mkozi omu mahagoba president. Gwe tegede kiria Sandra na abamu kubakulile chitongo lechifu na njizwa kubintuwe vya abiyaba indi chitibwa custodian board. Nga bei ya mafuta chabo biyaba na Uganda umutwe. Mo district yebu kumansimbi ya bayo basatira. Uluwa masundi yoga mafuta gibade bagula kama mafuta okugalwa. Omsasu wa fame bara kasebufu kagatue. District yebu kumansimbi yonate muli imu masundi yoga mafuta manene na dalaga gama nya. Na yeri imu amasundi yoga mafuta matono tono. Erabu pampu bwa mafuta obo nga bwebutera okuyitibwa. Bwabasubu zibanna bukomansimbi nga buli kumpi mu buli kabuga akakula wabula bupampu bwa mafuta buno bungi mu bubuga nga kawoko misanvu ne bukomansimbi bwaggaddwa nga kigambibwa nti abavunaanyizibwa ku mutindo gw'ebintu mu ggwanga bebazze nga beekenneenya amafuta ge batunda era ne babuggala ekyo nno kikalubiriza abakozesa ebidduka naddala aba boda boda n'aba taxi era bangi ku bo kati amafuta bagaguleyo Masaka
Butenga owamu ne Bukoma Nsimbi owasigadde obumu ku bupampu buno abamu ku bannannyini bidduka. Ensonga eno bagisanyukidde nga bagamba nti oboolyawo yakubayambako ku mafuta amabi agabadde ge babadde babaguza, ng'ate abalala bagamba nti kino kibakaluubiriza. Wabula tugezezzaako okunoonya ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'ebintu mu ggwanga mu bendobendo lino ery'e Masaka, naye tetusobodde kukifuna kubaako bulambulukufu bwe kitunnyonnyola ku nsonga eyo. Ku CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa, Mubaraka Sebufu Junior, ndi Bukoma Nsimbi. Ngobaka kwa Buganda bukumekeleza sabiti yoku mwagutonde bwensi. Saza Buddu likuzizo lunakulu wabulu njibwansi. Nabana Buddu bayo unjize chibuga chabwe kumukulu ukuba dempu gwe ngo ingide chibuga Masaka. Omsasa wa Fetom Sainka Inja abadeyo. Bwabadde ayogera eri abatuuze abakedde okukola bulungi bwansi Matanga n'Empugwe, nga wano wakuziddwa olunaku luno omwami wa Ssaabasajja amulamulirako essaza lino ery'e Buddu, Pookino Jude Muleke, akoowodde ababaka ba Paalamenti nabo okwegatta ku Bannabuddu mu kuyonja ekitundu kyabwe. Twatandika ensonga ya bulungi bwansi nga nakafuuka Pookino, mmeeya n'ajja n'asaba bo bakulembere omulimu ogwo, era mmeeya yakulembera nzo gwange kujanga nondola ekyo kyajjawo nga Kabaka atufudde ekibuga. N'olwekyo omulimu guno tugukole n'okwagala. Meya w'ekibuga Masaka Florence Namayanja agambye nti mu byeyeyama okolera ekibuga Masaka bwe yali anoonya akalulu kwe kukwana emikwano eginaamukwatirako okuyonja ekibuga Masaka, kyeyava atekawo olw'omukaago olusemba mu mwezi okola bulungi bwansi mu kibuga. Bw'atyo ne yeebaza nnyo kampuni y'amasimu ya MTN eyaddukiridde omulanga guno. Kampuni y'essimu eno ya MTN ku mukolo guno kweye ya midde okutambula n'abakulembeze b'ekibuga Masaka mu kukiyonja, ngero bweyamu buno Regional Business Manager wa MTN Sempuma Jime abuwadde ng'akwasa Pookino n'abakulembeze b'ekibuga Masaka ebintu ebikozesebwa omubadde enso 15, magetisi 15, obuwuba 20, ebitiyo 15, rex 175, enkampa 12, enjeyo 15 enzungu ne Fox 10. Nagamba nti buli mwezi MTN ejanga kwekata ku bannamasaka okuyonja ekibuga ng'obweyamo buno bugenda kumala omwaka mulamba. Ombaka wa president mu division ya Nyendo Mukungwe Mumbeja Nava Mastula naye yeetabye mu kuyonja ekibuga, agambye nti ekibuga Masaka wadde Ssaabasajja yakisaba okufuuka site kyokka yakisabira bannamasaka, n'olwekyo be balina okwekwatiramu okukiyonja. Tomusange Kayinja kula CBS Masaka City. Ebye budunga biri bityo omugoba wa boda boda mu kitundu ekyekisozze okumpi n'eddundiro ly'omukulembeze eggwanga mu district ye Gomba atidwa nga kitebereza nti obula bwandiba nga buvudde kukyakkaanira mukazi. Omusasi waffe Patrick Serugo yabirina. Atidwa ye mukuuma Kayumba ali wakati w'emyaka 35 kwana nga abadde mutuze kukyaluka senyi mu muluka gw'ekisozi Gomba. Chokanga anzalwa ya kukyalo Lugaga mu Gomba la Ikabula Soke nga bamutidde kukyalo Kajumiro kisozi okumpi ne bbaala bakira mwanywera omwenge ne banne okusawa nga 8 ezekire kikeseza olwaleero. Kigamba okubanga mukuuma abatemu okumugwa mu buufu nti yamaze kufuluma bweru wa kirabo kya mwenge okwetawuluzaamu olw'abatemu kwe kumubaka ne bamutuga omulambo ne baguwalula ne bagusula emmanju w'ennyumba y'omutuuze banga sidde n'okuva ku kirabo ky'omwenge. Abamu ku batuuze b'ekisozi Gomba abakulembeddwamu ssentebe w'omuluka ogwo Saalongo Male Yazid n'abalala okuli Kabali Charles n'Essendagire Eric bategeeza CBS nti wa boda boda oyo bakira ali ne banne nga bwe bava mu bbaala emu nga badda mu ndala, era bano bateebereza nti bwe bitabanga bya bakazi kyandibanga abamusse bayagadde kumubbako ssente olw'okuba mu nsawo ze tebasanze muwadde shinsi 10, ate abamuse pikipiki ye tebagitutte. Kyokka ssentebe Male Yazid yeekokkodde ebiduula ebisusse mu kitundu eky'Ekajumiro kisozi tinga ne bbaala zikeesa obudde. Birabika babadde baagalako ssente kubanga asiŋŋaniddwa nga talina wadde 10 kya nsimbi n'ekimu, era piki era bisenga n'ebisumuluzo mu bibiri nga tiwaliwo kyazikoleddwako, kale kigendererwa ky'abantu kizibu okutegeera.
wabula kupira katuzo mulanga singa wawe kibakize nga kino obuta tukanga batukwata kuya batidua kubanga polisi egenzo kujanga abantu bamu kute kuteda bamu chusiza chusiza nga tiki aina uinza kutandikira polisi etuse mchitundu echo chokesa anza Abatuze bakute kuteda kumulambo nga kati ekute nyini bala ategese koli muli okeri ya Douglas emugalide kula CBS nze Patrick Serugo. Abakulembeze mu Gombe Division Nansana Municipality nga wali wamu ne Rotarians aba Rotary Club y'obulenzi batongozza kaifuba okuzimba eddwaliro e Kavule erigenda okuyamba okusembeza obujjanjabi eri abantu b'omu kitundu kino mu kifo ky'okutindika engendo empanvu nga banoonya obujjanjabi obwegasa. Mu nteekateeka eno era waliwo Rotary Club empya eyatongozeddwa mu bitundu by'e Kavule eyitibwa Rotary Club y'e Kamwewa. Sentebe waka mwe wa Rotary Club Rotarian Chwanuka William Kasule ategeza nti basazewo kutuusa kubatuuze abasawo abakugu abokubajjanjaba endwadde ez'enjawulo nga tebajjiddwako sente yonna. Olwokuba twafuna ettaka eryayiika bbiri ku kyalo Mbugu nga kisangibwa mu muluka gwaffe ogw'omwereerwe, tuli mu nteekateeka y'okuzimbako eddwaliro okusobola okuba nga tugaba obuyambi obwa buli kiseera eri abantu baffe nga tuyambibwako Rotary Club ey'obulenzi awamu ne Rotary Club ey'emuyenga. Yiika bbiri ne pulaani ng'eddwaliro bwe linaalabika byaggwa dda okuteekebwateekebwa kati ng'ekisigadde kwe kulaba nga tutandika omulimu ogw'okuzimba. Meya wa Gombe Division Ronald Kasirivu Kabembula akubiriza abantu mu division eyo bajjumbira ensiisira z'ebyobulamu ezitekebwa bajjanjabiwe atera bakuuma obuyonjo mu maka gaabwe. Tukubimu kubibagenda okukola kwekebera endwadde ezimu bakubuulira ekyekyo okukola bwe bamala okuwandiikira goberera ebyo bye bakugambye singa onoogoberera ebyo omusawo byakugambye ebyobulamu tebigenda kukutawaanya. Tubeere nga ebyobulamu tubisoosowaza bw'obeera eka beera n'akatandaalo lya emmere eyokya nywa amazzi amafumbe n'aba mu ngalo beera ne kaabuyonjo ebimu kusoomoozebwa mu kitundu kyaffe kino eky'Ekavule naddala mu maduuka ago agalinaanye ekibuga kaabuyonjo omutindo gwazo si Banafe, gema ulido kufambitu ndubi ya Buganda, mwebali nyo kuliriza.